waliwo eyalyamu mu Ramadan olw'ensonga mu nsonga eziteebwawo mu mateeka g'obusiraamu. Amakulu abeera mu situation efaanagana bw'eti akkirizibwa okulya olunaku mu Ramadan then abeere ng'aluliwa fi ayyamin ukhra mu nnaku endala ez'oluvannyuma lwa Ramadan. Muganda waffe oyo awulidde obulungi obuli mu kusiiba ennaku omukaaga so ate ayina ennaku ze yalyamu, kibuuzo ne kijja nga kiddiŋŋana, ekirungi kye kiriwa? Kusooka kusiiba nnaku mukaaga eza sitta ti okuba beguli nti z'omukomeke tezibuuka mwezi guno, oba kusooka kuliwa nnaku ze nalyamu ebbiri essatu ennya ezinkakatako okubeera nga nzijukiriza omwezi gwange ogwa Ramadan? Okwanukula biidhinillahi kufunze kiri aqrabu ila sawab wallahu ala wa alam. Ekigambo kya mukadde waffe Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatullah kwe kubeera nga ibada zino ab'ebitiibwa ala darajati, ensinza gye tusinzamu Allah erimu amadaala. Waliwo okusinza Allah kuyatulagiranga kwabwewaze. Amakulu ng'aba akutadde mu nkola afuna amadaala ga waggulu mu maaso ga Allah. So ate abeera takutadde mu nkola abazzizza omusango gwa Nnaggomola mu maaso ga Allah. Mu ngeri emu ne wabaawo okusinza Allah kuyatulagira n'omubaka alayhi ssalaamu naye nga si kwabwewaze. Kitegeeza nti okusinza okw'obwewaze kusisinkana n'okusinza okutali kwabwewaze fa ayyuhuma yuhajjabu, tukulembeza kuliwa? Okwanukula kuli nti tukulembeza okusinza okw'obwewaze then oluvannyuma ne tukukomerezaako okusinza okutali kwabwewaze. Ekitegeeza nti sisita waffe oba muganda waffe yalyamu mu Ramadan okuliwo ennaku ezo ziwalya mu Ramadan kwe kukulembezebwa okusiiba ennaku omukaaga eza sunna eza Shawwal. Era mu ngeri y'emu kye kikwatagana n'amakulu ga hadithi nabbi alayhi ssalaamu gyatusomesa. Amakulu singa omutonde yabdau bisittati min ashawwal ثم قضاه ما فات عليه من رمضان متون السيكا أتاني كان النبو مكاري ذا شوال ذين يوربا نيما نابو برزاكو خليوا النبو زي يبوزه ورمضان ويوانا واتو بروجي وبري محديثين وكبفنا برواجي فقد أتبع الستة من شوال. Kitegeeza ennaku zino omukaaga ogwa Shawwal agugobereza libaadi Ramadan, ekitundu kyani kya Ramadan. So ate nnabbi agamba man saama Ramadan, omuntu asiiba omwezi ogwaki ogwa Ramadan amakulu n'agujjuza thumma atbaahu sitta min Shawwal, oluvannyuma omwezi ogwo ogwa Ramadan gwasiibe n'akujjuza n'akugoberezaako omukaaga ogwali ogwa Shawwal oba tulibo mu kaana kasiyaani ddaha abalibwanga mwana wattu asiibye omwaka mulamba. So barakallahu fikum jamia, eyalya omwezi ogwa Ramadan sooka oliwe biidhinillah then oluvannyuma osiibe ennaku omukaaga eza Shawwal. Naam, waliwo okubuzaabuzibwamu kuliwa bwe mugamba bwe mutyo. Waliwo athar nga Aishata radiyallahu ta'ala anha kanat tuakhiru alqada, mwana wattu Aisha yakola ki? Yakeereyanga okuliwa watulimumu nasiiba mumaaso eyo oluusi nga ne Ramadaani erikumbi kukola ki? Man minkum
mumwani ali mudala ya Aisha mumwani ani ali mudala ya Aisha radhiyallahu anha thaniyan Aisha radhiyallahu ta'ala anha yajine yeteka ebyenjawulo ateka byamanyi nyo ngoboli yao bisoboro kulembezebwa kukuliwa kuno gamba ngachi yayino kulabirira ng'omunene Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyuna al-karim nabi wa fawestiwa oba tulimumu obo buvunaanyizibwa bwamuli mu nsingo ze okumuteekateeka okumulabirira mu ngeri yonna kubeera ng'akola emirimu gy'ettiini Allah gyamusizzaako gituuseeri abantu nga tewaliwo kweraliikirira tewali kukola tewali sipesi yonna nga tateeka eryali Aisha radhiyallahu ta'ala kati obw'etteeka obwo gw'obulina So, al-istidlalu bihada al-athar okwese mbesa athar yeyo ngomuntu agamba nti no tandika na sistati kulweso nga Aisha ya kere ya ngokora chi okwese mbesa oko kubamu ogurumira watu limumu saji tuagato tandika na cho biithinilla abadi ya tuliwe deni urubanyuma tulemerwa ate tuleme kufiirwa ate embeera ziri mu kusiiba nnaku mukaaga edha shawwal allah abeere nga atuwa obulungi obuli mu kuzisiiba nga tuzigobereza omwezi gwa ramadan tumwanjagira allah sookusaasana eminembe kwekya muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abantu b'ennyumba ye ne basahaba be nabikinno mwagoberedde obufu bwabwe okutuusa olunaku namusiikana owekitiibwa allah rabbal alamin نعم اتشيكيزو الله جليسي ني أبشركم بوا موليد أغسانيو انتي موشي إيسا بكت ديوانو إرين فيرا يا بإذن الله يانكيزو كوبانا جاتو ربانيو مروا موين وكتكي كوبي إرين مكتوني توني وليو مواقولت أجيدابا Erobo liyawo nsonga jasogoro kusawo newulirwa Eranga bweke bwe maro kucha azze Sate gwojijide uno tula nogumikiriza Saba Allah bulungi wa mwabo bawe Obokera kwa mwe Sona abajoru nabana joru banyuma era nabo saba Allah azza wa jalla abawo bulungi بإذن الله جل في علا يشوكي جوكا نياكو شفي موفانا غانا يوبودي افانا غانا بويتي غانيمي زيندارو جيجين دي دومو تجين دا كوبي لانغا توي جوكا نيا كمشومو غفتي وكاتي وفتي وباتو ودي جيتواتا نيكاكو إلاكو تشاريكو وكوكواتا غانا كومبيسا زابارونغوف أدابو السلف Empisa za barongofu fi taamuli ma'a an-nas munkoragana yabwe nabantu adabu as-salaf empisa za barongofu fi taamuli ma'a an-nas munkoragana yabwe nabantu bi idhnillahi ta'ala Abange ekigambo mpisa kigambo kikulu nnyo mu ddiini yaffe eno eddiini yaffe yadiu atibaihi ekoowoola abagoberezi baayo abakkiriza obusiraamu ila mahasini al akhlaq eri subhanallah eri empisa ennungi era omuntu ow'empisa ennungi mwana wattu aba n'eddaala ddene mu maaso ga Allahu azza wa jalla
era abataddewo ensonga mu nsonga Allah mwagenda oyisiza okumwejjana kuba ezimu ku nsonga Allah kwagenda okusinzira olw'okusaasira kwe ayingiza abantu bangi mu jjana ng'ayisiza ku zo husnu alkhuluq mulimu empisa ennungi kati ekibuuzo kye neebuuza nze naawe empisa zaffe ziyimiridde zitya biidhinillah awo wetuli naye nga twagamba biidhinillah okusooka twagala sooka kwekuba mu ttooki mu mpisa zaffe ku ludda lwaffe eri abamanyi baffe muffe then oluvannyuma lw'okumaliriza akanyomero ako tuliseeseetuka ne tulaba empisa z'abamanyi baffe gye tuli abamanyi b'obusiraamu empisa zaabwe ziyina kubeera zitya eri ffe be bakulembera oba ye batuusaako ebigambo bino biidhinillah oluvannyuma lw'okubeera nga ffe abatuusibwako ebigambo tumaze okutegeera tuyina kweyisa tutya gye bali mu mbeera yonna awalan abamanyi baffe abo abayimira mu bibife ebifaanagana bwe biti otutuusaabekko ebigambo bya Allahu azza wa jalla abawandiisa ebitabo bye tujjamu irimu biidhinillah be tusomako obusiraamu allah baasitudde mu madaala bye basomamu ate ne batuusaako naffe mwana wattu basigala bantu nga ffe kyo tulina okukikakasa sheekhe oyo gw'omanyi muntu nga ggwe ekitabo kya sheekhe oyo ky'osomamu oba sheekhe wo ky'asomamu ng'akusomesa muntu nga ggwe kitegeeza kisobokera ddala naye okugwa mu nsobi nga naawe gwasomesa gy'ogwamu newankubadde ye akubirizibwa nnyo okubeera nga yeegendereza nnyo kubeera nga tagwa mu nsobi okwawukana nga ate ggwe bw'okubirizibwa makulu bwe kibanga omuntu ono omugoberezi owa wansi akubirizibwa okwewala amadambi n'ensobi enneeyolefu famin babil aula okubanga omumanyi ono atuula mu maaso ga mutuuseeko ebigambo ate ye akubirizibwa nnyo okubeera nga yeewala nnyo okugwa mu nsobi naye wa in kana al amru kadhalik newankubadde ensonga bweto bwefaanaganye kisobokera ddala okukola ki okugigwamu kati bw'aba agiguddemu tuyina kweyisa tutya jali imma ensobi agiguddemu mu mbeera ze wakati we ne Allah we oba mu mbeera ze wakati we ne batonde banne oba naddala ng'ensobi eyo agikoze fi masala min masaili addiin agikoze mu points oba mu nsonga mu nsonga z'eddiini ayina waaseeredde ng'omuki ng'omutonde mu nsonga ez'enjawulo mu ddiini tweyisa tutya eri omumanyi oyo omunene atuuse ku ddaala ery'okuba nga oba oli awo asobola okuwandika n'ekitabo naffe ne tusomamu asobola okudda mu maaso gaffe n'akola atya n'atusomesa ebigambo bya Allah ne tutereeza oba oli awo we tubadde situnategeera bulungi awe tuli biidhinillah mulundi ogwayita twalaba ebimu ku bigambo mukadde waffe bye yawandiika mu kitabo kigamba oba kye yatuuma erinnya rifqan ahlu sunna bi ahli sunna mpola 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 banna sunna
eri banna sunna bannabwe amakuru banna sunna tukwate mpura mpura banna sunna bannaffe biwabanga bayina ensobi jebakoze imma fi masaili addin munsonga zaki zeddini obanga bayina ensobi jebaguddemu ngabaki abatonde wakati wabwe ne Allah awo maaso tujja kulaba nga amakulu ebigambo byonna byetwogera ku topiki eno gye twatandika biri kuba ahlussunna waljamaa biri kuba nassunna abeekutte ku mazima era nga ku mazima okwo kwe baagalira ku go kwe bakyayira oba tuli bumu amakulu byonna byonna byogenda okuwulira okulwana kwe tulwanirira oba tuli bumu mu bigambo byonoowulira byonna tulwanirira omumanyi oyo allahi ala sunna ali kuki ali ku sunna alaihi madhahiru sunna ng'alabika sunna oba tuli bumu bw'omutunuulira bwoti tara sahibu sunna olaba omunaki omunna sunna yuhibu ahlu sunna ng'ayagala baani ba ahlu sunna wayuwaliihim era nga mwana wattu abasembeza mu kifuba kye era nga bayina ekifo mu kifuba kye nga yubghidu sunna nono yubghidu lbida ng'omumanyi oyo oba sheekhe waffe oyo atamu okuzuula mu ddiini wa ahla lbidai wazzayigi waddalaal era ng'atamwa banna bidaa oba tuli bumu n'abantu abaseesetuka ne bava ku manhaji etuufu amma idha kaana hatha lcalim naye omumanyi oyo bw'abeera nga la yuhibu sunna tayagala ki tayagala sunna wala ahla sunna era tayagala baani banna sunna era nga bw'oba omutunuulidde booti laisa alaihi madhahiru sunna taliiko buufu bwaki taliiko buufu bwa sunna era nga bw'omutunuulira yuhibu albida wa alaiha yuwaali nga mwana wattu ayagala nnyo baani ayagala nnyo bidaa era nga ku bidaa okwo kwayagalira era kwakyayira oba tuli bumu ebigambo bye twogera ku mutwe guno gwe twatandika tayingiramu oba tuli bumu ku lw'ensonga la karamata indana li ahli lbida gye tuli biidhinillah tetuyina kitiibwa kyonna era tewaliiwo karungi konna kali munna bidaa akoola abantu eri bidaa era zibiitabiita nga kwayagalira kwakyayira oba tuli bumu ebyakulembera ku bigambo bye twayogere bye twogera ku mutwe guno n'ebinajja mu maaso oyo taliimu tuli bumu naam naye gwe tukulembeza oyo munna sunna ayagala sunna yagala baahla sunna atama bidaa atama munna bidaa oba tuli bumu ayina waseeredde ng'omutonde gwe tuliko oyo biidhinillah afaanagana bw'atyo bw'abeera ng'agudde mu nsobi nga bwe tulabye nkisoboka mu ye tetugifuula nsonga yakuzzaayo bigambo bye byonna nga bwe twakulembera mu maaso nga twogera n'okugoba ba talabatul ilimi abanoonya irimu nga tubagamba nti nno temuddamu okutuula wansiiwe taggibwako gundi irimu tasomwako gundi la ku lwaki ojja kwesanga nga abamanyi baffe bonna abasinga obungi oba tuli bumu
nga si kyangu kya kubeera nga mwana wattu tebalina we baseerera mu nsonga zonna. Naam, Al-Dhahabi alayhi rahmatullah, Imam Al-Dhahabi agamba mujtaba kye baita sir alami an-nubala, ولو أن كل من أخطأ في اجتهاده بجبانغا بتتانديكو مزه أوبا انتجيرا إجامبا انتبولي ممانيين نا أنا كورين صبي مكرفو بناكوي مع صحة إيمانه نينغا بتمتولان بوفتي وبكرزا بنوب السلام والحمد لله بولي تمام وتوقيه الاتباع الحق إرانغا تولابا مغاندا وفويو ممانيويو أفوبا نيو وكولابا نغارون دورا مزيما نوكوا غاربا نمزيما أهدرناه وبدعنا موانا وطوروكو بانغا أينا واسير الدنغو متوند موسونغا تمسنغوكا نتمرانجيرا كونتو يمبتدع ضال يغجر لا ناخذ علي لا ناخذ عليه انتو يمبتدع مزوزي مبوزي وبتريبم يبورا تجيبا كيرم أغامبا الذهبي عليه رحمة الله لقل من يسلم من الأئمة معنا وجاكويسا انغبتوكورا ومريانغوغو batono nyaba joku wona jeturi mubamanyi baffe rahimallahu aljamia bimannihi wa karamihi Allah manyi baffe bonako latya abasasire almuhim barakallahu fikum ajzakum Allahu khairan abamanyi baffe lahum manzila azima fi qulubina wa sudurina bayine ekifo chinene nyo mumitima jaffe nemu bifuba byaffe era bingi nnyo bye batubanja. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah mustaba kye baita i'lamu al-muwaqqi'in an rabbil alamin mulimu faslun yayogera ebigambo bino wammanga bye tugenda otandika nabyo insha Allah tubijjemu ekyokuyiga mu mpisa zaffe eriyo manyi waffe ge tulabyemu akalungi oli gwe tunnyonnyodde munna sunna yagala sunna ne baahala sunna ate mabidaa ne bannabidaa ne bannabubuze fasibe gambe etya la qawl maa qawli llahi wa qawli rasulillah la qawl tewaliwo kigambo kyonna kiweebwa budde kyetuwa matu kyetuwa biseera chetuwa chitibwa chetutuwara maa kawli Allahi wa kawli Rasulillah batu chisangange chigambe to chiko ntagana ne chigambo cha Allah oba ne chigambo chani chombaka alayhi salam barakallahu fikum amakuru wali waba manyi alladhina yadjauna al-ilma abagendo gamati banachi banayirimu bajje ku bututi obufaanagana bwe buti boogere ebigambo nga bagamba bya muddiini naye nga bwe tubitunuulira byawukana n'ebigambo bya Allah n'ebyani n'ebyombaka sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim bayogerako wano kyagamba tewaliiwo kigambo kyakitiibwa kyetutwala kiweebwa budde na matu betu kisanga nga mwana watu kikontagana ekigambo kya Allah nombaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaberenga kyogedde mufti tekiweebwa kitiibwa kaberenga kyogedde bwomussa ku minzaani azitowa mutwalo gwa kiro kigambo kyakitwalibwa kaberenga mwana watu irimu ye etuuma okuva ku ttaka n'ekoona ku ggulu kigambo kyakitwalibwa akaseera kekimala nga mwana wattu kikontagana n'ekigambo kya Allahu azza wa jalla saako
نومبك صلى الله عليه وآله وسلم أقام ابن القيم وانسوا متوب ولا بد من أمرين أحدهما أعظم من الآخر ولا بد من أمرين تينو كويته جرزا إنسون قبري أحدهما أعظم من الآخر إمكو الزو موانا واتنكرو نيو وكسينجين دارا مكرو زلبري نيمكو الزو انكرو نيو كجنا يو أقام علي رحمة الله وهو النصيحة لله ولرسوله وكتابه ودينه وهو النصيحة لله كويكبير أنك موانا واتتويكوما الله okwewu ulirira eri amateeka ga Allahu azza wa jalla okubeera n'empisa eri ebigambo bya Allahu azza wa jalla obutabuuka bigambo bya Allah ne tutwala ekigambo ky'omuntu omulala kyonna wali rasulihi n'eri ombaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam mukumuwa ekitiibwa mukuwa ebigambo bye ekitiibwa ebigambo bye okubiwa akakisa akasooka kubigambo byaboogezi bonna abanajja oluvannyuma lwe sallallahu alaihi wasallam amakulu nga bw'osangawo ekigambo ky'ombaka alaihi ssalam n'ekigambo ky'omulala naye nga qawlu haatha ekigambo ky'ono omumanyi waffe doktoru waffe obaani waffe nga kyawukana n'ekyani n'ekyombaka alaihi ssalam nga tuqajjimu qawlu rasulillahi alaihi ssalam ng'okulembeza kigambo kyani كمك صلى الله عليه وسلم وكتابه نتبوك الله ودينه ندينيه نوكبير أنك موانا وتتركز الله مبقام بيو النبي وشونون ابيو ببوزي ويتوبي زورا أنك موانا وتتبكو انتقنا لما بعث الله به رسول صلى الله عليه وسلم رسوله أنك بيكو انتقنا نبي الله عز وجل بيتم نبيه بيسا كمحمد صلى الله عليه وسلم من الهدى والبينات مبرنغم موانا واتو نوكن ينورا نوبيرفو تسبا الله ينكوبي يتبرون جنوزا وينيشا نمي زندارو جناشا نجتريرا تواكبام رمضان جين ذاتي نجانج جوب توندو كوابيكا نعم التي هي خلاف الحكمة والمصلحة والرحمة والعدل ايبي ربي سانجبوا نغموانا واتو بياوكان يدالة تماما چكومي كچكومي نبي قامبو ايبي توفو وكفاكو الله نومبك عليه السلام نوكو ساسرا موانا واتو نبينيفيتس يزيد ديريوم الله عز وجل زياربا نغزيزينو كبير الوان وبيان نوكن ينورا ابيكون تغنى نبيو مدينين وان ادخلها فيه من ادخلها بنوع التاويل سينسونغا تجا كسانغا نغوري وابا ينجزا مدينين ابيكون تغنى نبي غامبي الله نومبك عليه السلام mwana watu nga bese mbesa nti no eyo nyinyonyola na ntegeera naye nga entegeera n'ennyinyonyola eyawukanira ddala ku Allahu azza wa jalla kyagendera mu Qur'an nombaka alayhi ssalam kyabagendedde mu bigambo bye amakulu gwe muteeka ogusooka y'ensonga etooka gye tulina okubeera nga twetegereza ekigambo kyonna ekijja nga kikontagana نيجي جنبو تشا الله نومبكا عليه السلام نينغا تشفرو ميد ديموكا ميكاموا كومو ماني مبا ماني ايتو نيدا ايسونغا يوكو بيدي جاغينا ما سونغا نيوال ابن القيم اغامبا علي رحمه الله معرفه فضل الائمه الاسلام او كومانيا نوكو تيغيرا ايتشيفو نيتشيتيبوا تشابا ماني بافي مو بسلام
وحقوقهم نرأيت سيزاوي ومراتبهم نامدالا زاقاوي وأن فضلهم وعلمهم نوكو من يمونجريهيو نجشتيبوا شابوي شتوغاموكو بوا نيرمو يابوي الله جيابوا موانا واتو ونصحم لله ورسوله نبي قامبا يبجانغا باتو قامبا وكفاكو الله نمبك عليه السلام لا يوجب قبول كل ما قالوا تشيته جيزانتي شتيكا جتولي وكفكرزا بريشونا شبانا جانغا باتو قامبا انت شنو شام الديني شنو شام الديني شنو شام الديني sinso nga chinaba chisangidwa nga chawu kana kuchigambo cha Allah nombaka sallallahu alayhi wa sallam simanyuba wategerekisi amakuru echigambo cha kupeche tugamba nchaba manyituba wechitiwa tuba sembi fobi abwe na madara gabwe Allah giyabawa okuba sukuru miyakufuruwa ilimu giyabawa techitegeza nti bulichonna chebana janga batugamba nti chateka jetuli okuchitwara wama waqa fi fatawihi min almasail satera mungeriemu chetuna batusanze mu bigambo byabwe munnamula zaabwe kunsongeze enjawulo mu ddini allati khafiya alayhim Nenga mwana watu amazima Allah ya gaba kweka kunsongeyo Amakuru Baine ibigamo ibagendo kujia Kurafubana kwabwe Kunsonga munsonga ya dini munamura yazo Na ya amazima Allah reme kugabaraga Mima Alati khafia alayhim fima jabihi rasul Bogere baramure Na yenga baramuri de Kukubo baku sayi Eyawu kana kuchigambo Nabi alayhi salam Cheya jana cho Makuru wa mumanyi Ayogere nsonga Ngeyawu kana kuchigambo chombaka alayhi salam Mumanchono katoge dako Omunda sunna Kupatu libumu Eranga alabika sunna Ayagala sunna nebanna sunna Atama bidaa nebanna bidaa Kupatu libumu Aina ijtihadi jako ze Kurafubana Allah naata mutebe samachi mazima na yogere chigambo nga chikontagane chombaka alayhi salam chakolachi chayogera agamba cha ibn al-qayyim alayhi rahmatullah faqalu bimabdag ilmihim nebogera okusinzira kukumanya kwabwe kwekukoma kunsongeyo walhaqu fi khilafiha na yenga mazima gaukana neche bakozechi chebogedde لا يوجب اطراح اقوالهم جمله لا يوجب اطراح اقوالهم جمله ان سبيو جيبابيرا بغدمو كمس مسالاغو واتوليبم تفوكا نسونغا يا كوزايو بيغامبو بيابيو يونا تشيريندي نعم اينين سونغي زنجاورو زايو غدكو 10 Omunana gwonna muki mutufu obatuli bumu ebibiri Allah tamusebezze maki mazima tekitegeeza nti bino omunana byakulembezza ebitufu byonna tukoleki tubizingire wamu olw'ensobi zino zakoze ebbiri tugambe nti no hadha la yukhadhu anhu tajibwako oba bitegereka نعم علي رحمة الله وتنقصهم والوقيعة فيهم نوكتان لكوكبك كنيا وبتلممو وكسانك الطالب من طلبة العلم أنوني يرم بنوني بايرم ونقاكت تجتب مثلا ننقشنو وبتلممو نوشي مجاكو نوشي مجاكو أنيونو أنيونو آريكا ناوي تويمينيا ويتسمواكو Ereche chitabo tume nyekana cho. Na inge chitabo. Chirimu. Chawandikiwa mpapuranga bitano. Chirimu mpapuranga bitano.
Naam. Era ngoyo eyakiwandika yaleta bigambo bya Allah sunna zombaka alayhi bigambo bya mbaka alayhi salam atharu salaf obacho libumu bebiri mushtabeje. Naam. Kisoboka yaddala mu mpopulezo ezikola ekitabeekyo olunaana okubaamu ensobi gyeyakolaki gyeyakola abange kyonna tukikwate tukyokye era tugambe nti no tekisomwamu ekyo ku lwaki oyo amanyiddwa yakola ensobi eno n'eno Ibnul Qayyim kyaliko bw'abanga munnassunna ayagala sunna atema bid'a Niba nabija nga koze ensobi tetuli nyirira kitiibwa kye wal waqi'atu fihim nokutandika mwana wattu okubanokola nokuba ebituli mu bitiibwa byabwe Allah biyabawa naddala okubanga yabasito neirimu agamba Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah fahadhani tarafani abantu abo ab'emiteeko ebiri baliwa omuteeko guli ogugamba ntugenda tutwala amakulu buli kigambo kyonna ekyamumanyi si nsonga dokita waffe kyayogedde kikontaganaani n'ekigambo kya Allah nombaka alaihi salaam fe tugenda tutwala kitwale n'omuteeko oguliwa ogugamba nti no fe omumanyi yenna bannassonna wonna wakolera ensobi byonna byonna tubikolaki tubizingako ne tusuula eri ne tumugobako n'abantu otasomwako agamba Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah nti abo ab'emiteeko ebiri jairani anil qasdi mwana wattu mufunze babeera babuuka ekigendererwa amakulu baabe baba abasobezza mu ntegeera yaabwe gw'ogamba nti dokita kyanaayogera kyonna si nsonga Allah kikuleze nga kikontagane Allah kiyagamba nombaka alayhi salaamu tutwala butwazi n'ekyo kye baaliko abasalafu abaakulembera tutwala butwazi la oba okoze ensobi ne badokita baffe ab'omulembe guno batuyambe naddala ffe abayizi baffe baabwe baleme ate tufuukira kikemo kyakubeera nga tutunula mu bumwa bwabwe oluvannyuma lw'okuba nga tebatulekeddeewo kyakukola okuggyako butunulamu oba tuli bumu kuba katuyina ekikemo ekya zze mu ddiini eno ekya think tank ekyani think tank nti wane Uganda twetaaga okufunawo abamanyi abenkanankana Abdul Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ubashirukum bannayuganda mbawa amawulire ag'essanyu oba tuli bumu mbawa amawulire agaki ag'essanyu nti ne be munaalafuba na mutya ne musoma Qur'ani buli lunaku nga mugimalako emirundi lunaana ne alkutubu sitta ne mbisoma namadhahibu al-a'imma bonna bonna ne mukolaki wallahi temugenda kufunamu mumanyi atuuka ku daali ya Umar aga amawulire nga bawanga gaki gassanyu ne munaalafuba na mutya temugenda tuuka ku daala lya Umar ke kabe kakkoota ka Umar tewali agenda kukatuukako mumu si kubamalamu maanyi mukole bukozi kyemulabanga Umar radiallahu anhu yakikola nga kijja kwani ku Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye okumala ebiseera ntugenda kwekanakanani kalla wallahi tekijja kubaawo haulai aqwamun abo bantu ikhtaarahum allahu azza wa jalla li suhbati nabiyi allahu azza wa jalla yabaronda bemulaba abo abubakar umar uthman ali n'abalala bonna abawangala nombaka alaihi salaam ne bamuggyako amazima ne bagataasa emisaayi gyabwe ne giyiika allahu azza wa jalla huwa allazi ikhtaarahum allah yabadonda wafaddalahum anna
naba fula ba chitiwa jetuli tewali agenda basemberera tewali agenda kubasemberera orunako Allah liyakona mustafa na gama radiyallahu anhum waradu an Allah yabashima nabani bakola ki tomenye kanto yagala kwekana Umar byonna byosuubira okukola tokola ki tomenyeka so dawe gamba twagala Allah mu yugala mono atuwemu abamanyi abatuuka ku ddala lyani hadha dawa dhaif dhaifa nyendo mwana watu ogenda okulaba ng'ekitwogeza ebyo byonna oba tuli bumu kulwanirira bika la ilaha illallah kulwanirira kulaba nga tufuneyo omumanyi ategeera obulungi obuwangwa bwa Uganda oba tuli bumu n'empangala z'abantu ba Uganda asobole okutulaga nti kisoboka nansubuga okufumbirwa nono tekikkirizibwa nsubuga kola ki kuwasa nansubuga la ilaha illallah awe tusimbye think tank Allah tusasire Allah atusasire so amthalu haula abafanagana bwe bacho wa in kanu min ahli ilmi siso nga balimba manyi beboogera ekikontagana n'ekigambo kya Allah azza wa jalla alwajibu alayna ekyetteeka gye tuli al akhdhu kwekwata okunywerera kwekyo Allah azza wa jalla kyeyogera nombaka alayhi ssalaam ebigambo byabo ne tubibalekera njagala buli bwe njogera ebigambo bino ojjukire we twatandikidde nti byonna bye twogera tutegeeza ba ahlu sunna ne baani abaagala sunna ne banna sunna abatama bid'a ne banna bid'a yenna ateagala sunna ne ba ahlu sunna ayagala bid'a ne banna bid'a nga alayhi madahiru lbid'a aliko obuvu bwaki bwa bid'a wa alayha yad'u nnas nga ku bid'a okwo kwakoyira abaki abantu nga alayha yuwali wa yuadi ku bid'a okwo kwayagalira kwatamwa mu bigambo byaffe tayingiramu kuba hadha afaanagana bwatyo la karamata lahu agenda maaso ibn lqayim alayhi rahmatullah n'agamba ebimu tugenda bibuka أجينا ما سونا جامبا ابن القيم عليه رحمة الله مبيجام ببي انت ما أنا وت ولا منافى بين هذين الأمرين لمن شرح الله صدره للإسلام إن سونج زب لزن يد ما سو سنزب زاك تجيرا نكوجتا ما أنا وت الله عز وجل جويانجو ليشفوا شيء ما أنا وت إريا مزما إريا بسلام naye wa innama yatanafiyani inda ahadi rajulain biyinza okuba ebizitomu mu maaso g'omu ku babiri jahilun bimiqidaari laimmati wa fadlihim eri kimbuyege atamanyi kifo na bunene bw'abamanyi mu ffe abamanyi baffe Allah basitudde madaala au jahilun bihaqiqati shari'a obanga mwana wattu tayina kyamanyi ku butuufu bwaki bw'amateeka g'eddiini allati bu'itha biha rasulu alayhi ssalaam allahu azza wa jalla biyassana byo ku muhammadin sallallahu alayhi wasallam n'agenda mu maaso ng'agamba naye mwana wattu atunuulira era afaayo agezaako okuwa obudde okutegeera eddiini eno mu ntegeera entuufu n'okubeera ne insaafu mwana wattu yeesanga anna rajula aljalil asanga nti mazima ddala omusajja ow'ekitiibwa allazi lahu fi lislaami qadama mwana wattu ayina ettaffaali lyayongedde ku busiraamu qadaman saalih wa atharun hasana ng'ayina kyakoze eki ayina step gyatadde ku busiraamu gyayongedde ku busiraamu أين نوبو فبرونج بإذن الله وهو من الإسلام أهله بمكان
nga mu busilamu n'abasilamu ng'ayina ekifo ky'ayina kad takunu minhu alhafwata wazalla, kisobokera ddala nga bw'omutunuulira ayina mwana wattu we yagwa mu nsobi abaako ne we yaseerera huwa fiha ma'dhurun, naye nga waba yagwa mu nsobi we yaseerera ng'oba oli awo aweebwa excuse, bal wa ma'juru lijtihadihi, ate ng'oluusi osanga era agenda kusasulwa, Allah agenda mmuwa empeera olw'okulafuumana kwe. Fala yajuzu an yuttabaa fiha, kiba tekikkirizibwa kubeera nga tumugoberera mu nsobi eyo gy'aba yagwamu. Wala yajuzu an tuhdara makanatahu wa imamatahu wa manzilatahu min qulubi lmuslimin, wala yajuzu, saateera mu ngeri emu tekigwanidde an tuhdara makanatahu, okubeera nga mwana wattu ekifo kye kimenyebwa kiggibwawo, wa imamatahu n'obukulembeze bwe oba neyirimu ye, wa manzilatahu n'ekifo kye, min qulubi lmuslimin, okubeera nga tukisiimuula mu bifuba by'abayizi abasiraamu olw'ensobi gy'aba yagwamu mu nsonga ku nsonga z'eddiini. Saate nga mwana wattu bwe tumulondoola nga we yasinga okulongoosa n'okuba nga biidhinillah yawaffaqibwa eri amazima, we wangi okusinga ensobi z'aba yakola ki z'aba yagwamu. Kye mmaliza nakyabitiibwa, eky'etteeka gye tuli kugobera Allah azza wa jalla nambaka alayhi salam kyekimanyiddwa eri abasiraamu bonna. Alqawlu qawlu llah, ekigambo kigambo kyani, waddiinu ma sharaahu Allah azza wa jalla ala lisaani nabiyihi, gye bayita eddiini yeyo Allah gy'aba yakolaki gye yatulagira gye yatulalikako ng'ayisiza ku lumirwani lwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kyonna ekijjanga kikontagana n'ekyo mwana wattu nedda, naddala nga kiyina engeri gye kiyingiriramu enzikiriza, ekyabange nedda, ekyabange nedda. Naye alhamdulillah alhaqu daiman mansur, amazima ebbanga lyonna mwana wattu gataasibwa, waddiinu masuuna, saate eddiini eno mwana wattu eriko olukomera. Ekyo tukyebaliza Allah, ekyo tukyebaliza Allah. Nfumundikira nsaba Allahu azza wa jalla abawalimu baffe abali ku mazima abanyweze, Allah kola atya abanyweze, ate nembawa amawulire agessanyu nti biidhinillah we bakutte banywereze ddala, ku lwaki bitandise okutegeerekeka, bitandise okukola ki okutegeerekeka. Olaba saaba kabona avaayo naye nakola atya, n'ayagala okwewaanako, kitegeeza bitandise okukola ki okutegeerekeka. Kati awo wennyini biidhinillah abamanyi baffe tusaba Allah batunywereze, Dr. Adam Senja tusaba Allah munyweze ku nsonga eno biidhinillah, n'abalala bonna abakuttaawo banywezeewo, so nga ate mu ngeri yemufa abagoberera tutegeere ekifo kyabwe n'ekitiibwa kyabwe, nti era Allah yabatusukkulumyako wonna baba bagwiridde mu nsobi, tutunuulire ebirungi byabwe biidhinillah, ensobi zaabwe tukole ki tuleme zifuula nga nsonga ebazza ku buzindaalo n'okubeera nga tubagoba tubasiimuula mu bifo by'abasiraamu ababasomako. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mweyasa mkada wafi Owechiti kwa Sheikh Abu Nasir Katerika Mbabe paka niyato msomo ugogogu chagenera Kona kutunaba ni darusu Oya hukumeno
akabenje ke yepede akanene aka olgasomo ako onasomo ako tunakategeera obutuufu bwako era tusiima nnyo omusomo ogwo ogw'oluganda kubanga twesanga nga omusajja